Nasoro Farega mpulira ebyenjigiriza Mukono Municipal Council. Leero tuli wano Mukono Municipal Council staff na Entebbe Municipal Council abakozi nga tugezaako twagala promotinga sports, community sports mu Mukono. So tunaffe ba staff twagala okukyenyigiramu abakozi bannaffe n'obulamu obulungi. Minisita wa health bujja emphasizinga abantu okubeera abalamu a healthy body. So tugezaako okulaba nga ffenna tubeera abalamu balungi n'enkolagana mu local governments. Era tetusembe kubeera na mizannyo gano n'ab'Entebbe ne local governments endala zonna tugenda kubeera nga tuzitambulamu nga tugezaako okubenchmarkinga ne mu sports tulabe we tusobola okuimprovinga sports mu ggwanga. Era ne mu masomero kigenda kutandika, twali twafunamu setback olwa covid ne mu masomero kibadde kibeeramu, era tugenda kukiddamu engeri covid gye yakendedde. Tugenda kukiddamu kubanga twagala sports aviire ddala mu masomero paka mu community. Tetugenda kubanga tunulira masomero gokka ne community sporting ba mulimu abaana abatafunye opportunity kubeera mu masomero naye nga balina ebitone. Nabo tugenda kugendayo tulabe nga tukola ki nga tugezaako okuzimba ebitone byabwe. Yes, a good French sector, town Mukono Municipality. Municipal ya Mukono ejjumbira nje by'emizannyo. Uno nga twawandikira ab'Entebbe Municipal Council ne bakkiriza basanye naffe. Bazanya naye Municipal Council endala before ne ba Rotarians. Nenge kigendererwa kya byonna nti bagala staff bakipinge nga balamu. Balina okubanga batraininga, balina okulwala endwadde nga pressure, balina okubanga bafuna heart attack. Bulikyo bamala okukola emirimu nga bakoowu kubanga tumenti balira kusinga mukko balina okubanga balina nnyo omugenjo ate nga balwanyisa n'endwadde eziba mu kutuula nga tebakola. So tubakipinga nga batraininga era naffe tujja genda Entebbe tukyale. So kitukipinga nga tuli ku bunkeeke nga tutraininga ne twewala okulwa okugejja ennyo n'okufuna endwadde ezo ez'abantu abateeralirira. Nze bampita Yusufu Wakabi, ndi kooki wa Mukono Municipal Council. Tubulire emizannyo gigenze giti? Emizannyo gitambudde bulungi okusinziira nga wekibadde. Ebadde friendly game Mukono Municipality ne Wakiso is it Entebbe n'Entebbe Municipality. Omupiira gubadde mulungi nnyo lwa nsonga nti ebintu bitambudde nga ebadde birina okukola ki ebadde birina okutambula. Buli omu agenze musanyufu, omu agenze akkiriza nti abamukono tuli bantu era twagala abantu era nga bwolabye ekintu kibadde kitambula mukama wange. Nze Semuhala Gerard nze Cyrus sports officer wa Mukono Municipal Council era nga nze nateeseteese omupiira gino John B ogw'abawala. Mukono ekubye ggoolo 18 ku ggoolo 7 ab'Entebbe. Then wano nga gw'abasajja tukubye ggoolo 5 ku 0. So kino nkikubiriza ba sports officer bannange mwena gye muli municipalities ku district twogere okuorganizinga friendly matches. Mu bino tujja kuba tupromotinga talent n'okupromotinga fitness. Ekyokubiri nti ate bano abaana bato buli we balaba nga ba senior nabo bakyengejenga mu mizannyo nga gino kibayamba nabo okubeera encouraged n'obutagivinga up. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta
buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Oh yeah, I know what to do. Kwa